بسم الله الرحمن الرحيم كسوكر عبدالا الصلاة التراوية وبالصلاة التراوية نبي صلى الله عليه وسلم يجيران بك إنسالة وتجسالة تسال إلى كبيري نتسازة السلام نتسازة إلى كبيري نتسازة السلام أبا من يابو بسلام بايا وكانا okugulawo eswale yo irake ziddako ebiri abaffe tusoma dua ul istiftah edduwe gulawo eswala obeeri yasoose tumalira amasala galimu ebigambo bibiri ebyatiikirivu wakati w'abamanyi ekigambo ekisookera ddala irake zebbiri buli raaka mustakilla zeto ngode kuzine wazo nga kitegeeza buluwomalirize eraaka ebbiri ng'ogudde weswala eraaka ebbiri eziddako okkirizibwa era okuggula weswala bidua il istiftah nedduwa eggulawo eswala kubanga buli raaka zeto ngode kuzine wazo ebulaba omuntu asobola okusaalako ebbiri n'akola ki n'agenda kitegeeza buluwosituko okuleeta ebbiri yustahabu kyagalibwa okuddamu n'oggulawo eswala nedduwa eggulawo ki eswala kubanga buli raaka zeyawudde ku zinnewaazo ekyo kyekigambo ekituufu mu bigambo by'abafukaha ebyabamanyi newankubadde nga waliyo ekigambo ekirala nalaba nga sheikh muhammad ibinu salih uthaimin alaihi rahmatullah yekinaswaako ensonga eyo ekigambo ekirala ekyokubiri kyekigambo ekigamba nti eddua emalira esooka eraaka zonna ezikoze ki ezisigadde naye ngaekituufu buli raaka oggulawo essola naye nga kyenjagala okujjukiza nti edduwa eggulawo essola ya sunna si yaki si yabwatteeka hatta wa in lam tastaftih newankubadde togguddeewo nadduwa fassolaatu ka sahiha esola yesigala ki esigala ntuufu tuli fenna n'olw'ensonga eyo buli raaka ebbiri okkirizibwa okuggulawo essola era nga bw'otandika esswalayo ku ntandikwa tuli fenna nedduwa eggulawo n'okuleeta isti'aadha n'okusoma albasmala n'otandika okusoma suratu lfatiha wallahu ta'ala a'la wa a'lam nze ndi musajja omulimu gwange gwabaamusa era nina ekifo kyenkuuma nga kyabbaala naye era nsiiba namubwatya okusookera ddala omuntu okubeera baamusa ku bbaala kiri haramu inna allaha tayib la yakbalu illa tayiba allah takkiriza okugjako ebituufu ebiyonjo omulimu gw'okubeera nti oli bbaawunsa okola ku bbaala mulimu gwa haramu lianna hatha alkasibu haramu eyo enfuna gy'ofunamu ya haramu tokkirizibwa kukola mu bbaala kakube kusiimulamu kakubeere kweramu kakubeere nga ggwe ayoza amagiraasi tokkirizibwa kati ono bbaawunsa ali ku bbaala agikuuma yahrisu lkhamur akuuma mwenge ayamba kubanywa n'ensasula gye bamusasulamu we bajja haramu yo yonabbi gwe yabuuza nti fa anna yustajaabu lahu afaanana bw'atyo ye waawanika emikono allah amwanukula atya takkirizibwa kukola mulimu ogwo kuba nti bbaawunsa akuuma ku bbaala ekifo kyakuumamu kirimu obusungu bwani bwa allah nabbi salllah alihi wasallam bwe yali akolimira abantu ku mwenge yakolimira abantu ab'emiteeko egy'enjawulo n'oyo ayingiramu tabaan ayingiramu
tulifena na iwa nutetusobola mugamba nti tosiba kubango kusiba kumukola ki kumukakatako bwabiranga musilamu alina kuchusa mulimu aguveko era bwabata siba sowumwe mubanjibwa na iyo mulimu aguveko li anna kasbun haram wajachi wa haram wajja takkirizibwa kubeerawo hatta n'okubeera mu bbaala olaba nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuuka n'ogamba nti man kana yuminu billahi wal yawmil akhir omuntu akkiriza allah n'olunaku olw'enkomerero fala yajlisu ala maida tagezanga n'atuula ku tebo tudaaru alaiha alkhamru nga weetoolezebwawo muki omwenge hatta oyingidde mu bbaala olina mukwano gwo gw'olinda bo bali mu kunywa gwe tonywa kale gw'okutte na mineral water bo bali kenge naye gw'oli ku mineral ki nabbi yagaana okutuulawo ate butya bbaawo nsi akuuma ebbaala kiringa muntu kubuuza n'agamba nti nze siri musamize naye nze nkuuma essabo takkirizibwa hatha haram kiringa era omuntu bw'agamba nti aa nze nkakasa obusiraamu yeddiini tuli fena naye ate yakuuma ekkanisa yakuuma ki kanisa kiringa era kubeera nga olina omulimu oteeka cameras mu mayumba ne bakuyitira ekkanisa ndowooza musabo mu temubeera kamera naye senga kibeerawo nti oli akuyise oteeka ekamera muki musabo kubanga ekkanisa n'essabo tewali njawulo essabo kitegeeza ekyo ekisinzibwamu ekitali ani kitali allah buli woolaba ekifo ekisinzibwamu ekitali allah libeera ssabo maabadu kisinzibwamu nga basinzibwamu ebitali allah n'olwensonga eyo tulina okwegendereza naddala baganda bange abasiraamu naddala abavubuka wadde tunoonya emirimu naye tunoonya emirimu gyaki gya halaali era mbakubiriza nga nyongera ku ddoboozi lya mukama wa famirul umma naye ng'obusiraamu bwe bwasooka okukiraba okukola gye tuli busiraamu tebaagala bantu bangalo bunani tulina okukola temulaba nga baseeka oluusi batusomesa banaetuwase muuze ku bakyala hakka ey'okubiri naye jjo emirimu bagitusomesezza kubanga amaka geetaaga ki sente muve mukwebaka mizikiti tukole teekawo akalimu nga ka halaali okakole kaveemu ekikumi kyekisinga obulungi okusinga okusabiriza kati abantu mulaba mwezi guno gwa ramadaani yingira mu inibokisi z'abantu olaba okusabiriza okuli omu n'abalimba tusiibulule kola kiki buli kiseera asindika mesi mu bantu ab'enjawulo bannanga okukola buvunaanyizibwa bwaffe naffe mulaba tusomesa naye tukola tulina emirimu gye twenyigiramu nga gyaffe era mwe tufuna ssente n'otuuyana ekaga nti abaseeka babbi nze nkola nyingira mu ttale nenyingira mu mataka nineekolera akange nenkalya tukole naye munaddaawo ne mulera ngalo bunani kusabiriza ntegerekisi twewala emirimu gya haraamu twewala emirimu gyaki emirimu gya halaali gyegiri allah mwasobola otuwa ssente nga gyegiri gya halaali tusobola ogikola n'olwensonga eyo twewale emirimu egirimu obusungu bwani busungu bwa allah kyekibuuzo endowooza ekisembayo tumalirize n'ebigambo ebisembayo mwanyinaffe erinnya litaddewo nekafeeke agamba mbuuza naakamala n'omusajja emyaka ena kwetaano naye nakasiramuka emyaka ebiri kwegyetaano yakasiramukako ebiri naye omusajja ono tannaba kunkoowa nzikirizibwa okusiiba nga ate nsula naye mu kisenge nsula naye mu kisenge bwe kiba tekikkirizibwa asaba kutangazamu kubanga omusajja ono ye musiraamu ate abuluddemu nnyo nakasiiba naye ebisiibo bibiri nga nsiibira mu mbeera bweti wakula emyaka ebiri gyeyakasiramuka balika asiiba mu butuufu seeka sibitegeera nsaba kutangazamu nyinsi okuba ntambulira mu nsobi mulaba omuntu eyakasiramuka
bwalumirirwa eddiini ye naye nga gwaludde mu busiraamu gw'omusibye mu zambi. Mukyala yakasiramuka alumirirwa eddiini ye naye nga amusibye mu zambi musiraamu. Fainna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baganda banga abasiraamu naddala abasajja, bw'obanga osiramudde omukyala fuuka ensonga emuyamba okunyweza obusiraamu, fuuka ensonga emuyamba okunywerera ku ddiini. Kati omukyala ono bw'aba awangaala n'omusajja bw'atyo, ekisookera ddala bali mu bwenzi, takkirizibwa kusiiba naye na kusula naye fi gurufatin waahida, mu kisenge kitya? La budda an tufarikahu, oyo omusajja olina kwawukana naye, kuba ekisookera ddala mu buli mbwenzi. Obufumbo bwe mulimu si butuufu, newankubadde musiraamu abuluddemu. Genda ewammwe osiibe okusiiba kwe kikulu, wasiraamu kaki ekikulu, onyweze obuki obusiraamu bwo. Naye ono gw'owangaala naye si mutuufu, gw'osula naye si mutuufu. Kisookera ddala temutegeddwa kusula mwenna, kubanga temuli bawowe. Oyo omusajja akuzira, si maharami wo. Kati naddala mwezi guno ogwa Ramadhani ng'ogamba nti wasiramuka, owangaala otya naye? Abo nno gye bali bangi onaabuuzizza, basula mu kisenge ki? Waliyo ne be nnawulira abambuuza era omwaka oguwedde, bawangaala babiri, ajja ti yasula ku buliri, haja asula wansi naye mbu tebeegatta. Naye nga bano bombi basiraamu naye tebaabawowa. Damanzani bwetuuka ne baawula ebyensula n'emikolo gy'obufumbo. Naye ekizibu ki ekiri mu kuwoowa omukyala? Kiki ekikaluubiriza ogende ewaabwe w'omukyala bakuwoowe okusinga bw'owangaalira mu haramu? Laba Allah bw'asobola okutwaliriza n'ezzambi eryo n'ofa nalyo, n'ofa n'enkomerero enkyamu embi, n'ofiira ku zambi. N'olw'ensonga eyo omukyala tumuwa amagezi ayawukane n'omuki awo. Tewaliwo na kutuula idda, tolinda na kirala kyonna, oyo si maharami gy'oli. Owangaala na mwenzi debbali osiibe Ramadhani yo, onoonye omusajja omulongoofu anaakuwoowa. Ate ekirala, teriiyo kigaana kuwoowa mu Ramadhani. Abantu abamu bamanyi nti bawoowa Ramadhani tennayingira, ne mu Ramadhani bawoowa, ate nnika ya Ramadhani yasukka. Sogera ddala esevinga ekyokubiri, ekwewaza haramu yenna abeera ku ki? Ku mbaga. Ojja kugenda baada asiri bakuwoowe bulungi, tejja kuba ndongo, tejja kuba kiki, mutambule mugende eka. Esevinga nnyo eringa ya COVID. Era baawasa mu COVID baafuna basevinga. Ate waliyo emikolo bakuyitanga buyisi bantu bo bana swi ng'ovuga muntu wo paka waki waka. Abamu baatambuzanga na bigere kuba tewaalinga ki ntambula. Mutambula museeyeeye owerekera ku munno, so bava basi bannika. N'olw'ensonga eyo omukyala oyo tumuwa amagezi ago ayawukane n'omuki n'omusajja oyo. Musajja oyo si mutuufu, bannaayo oli musiraamu. Laba atali musiraamu asiramuse lwalumirirwa eddiini ng'alaba muli mu nsobi okusinga ggwe. Saba Allah atuwa okulongoosa oluberera. Bigambo byange ebisembayo bannaye, tuli mwezi gwa Ramadhani, tusonyiwagane. Nfunye wano message olijja mpandi gyatuwandiikidde wano Sheikh Juma agimpadde, tituli mwezi gwa Ramadhani, kubiriza nnyo abasiraamu b'okuttakuwa okusonyiwagana. Naye si bakuttakuwa bokka, abasiraamu bangi tuli mu kusoobagana ne bannaffe, ate wa bi asbabi ntafya, ensonga omutakola ki omutali tusonyiwagane. Sonyiwa munno, muddingane tutambuze obuki obusiraamu, tuleme kwerumaaruma. Sonyiwa waliyafu waliyasfahu ala tuhibuna yakfira Allahu lakum. Allah agenti basonyiwe ate bakijene ku mitima,
mwete mwagala Allah kubasonyiwa. Abakali wawulira aye gwe yali anyigidde yamusonyiwa n'amuddiza ne nafaka ommu mistah kweyakkira n'amusonyiwa n'amuddiza ne nafaka n'olw'ensonga eyo okusonyiwagana tusonyiwagane. Sembyayo ebigambo bino wammanga ti baganda bange abasiraamu, twewale nnyo abawalimu abatubuza okubasomako eddiini yaffe. Eno irimu gye mulaba ddiini kwe kuyimiridde jjanaayo, kwe kuyimiridde okubeerako obulungi mu kabuli. Tunula nnyo weetegerezani gojjako eddiini. W'olaba omuwalimu awagira ebyobuwangwa, hadha dhallun mudhillu, oyo mubuze abuza. Buli w'olaba omuwalimu yenna seeka kaabenga agamba nti yafuluma Madiina ng'awagira ebyobuwangwa, dhallun mudhillu, mubuze abuza. Ekyokubiri, buli w'olaba omuwalimu yenna seeka ng'agamba nti nabbi yali alina kye yeddira era ye yali yeddira nswaswa oba musu, fahadha dhallun mudhillu, mubuze first class. Lwaki ogyotekwa ku nabbi? Nabbi nga yeddira nti nabbi yali wanswaswa, nti nabbi yali yeddira ki? Nabbi yali teyeddira. Obusiraamu tebulina we bukwataganira na ki? Kati olw'olaba omuwalimu ng'agamba nti nabbi yali alina kye yeddira kubanga bamuleetera enswaswa n'atagirya, nti gwali muzirogu, nti nabbi yali wa musu, oyo olw'owulira omuwalimu ng'ayogera ebyo mubuze owolwatu. Abawalimu tebeetaaga na kuwa platform ku ttivi za busiraamu wadde rediyo z'obusiraamu. Era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ansobozese ampe obusobozi, ampe ssente pulogulaamu ezo rediyo z'obusiraamu ne ttivi okuliba abaseeka ababuza abantu. Wallahi nze sasule nteekeko abawalimu abasomesa abantu amazima. Ekyo kye nsaba Allah era nsuubi nkakasa Allah ajja kimpi. Omuntu ayimirira atya ku ntimbe za ttivi nga ya busiraamu n'agamba nti nabbi yali alina kye yeddira? Nammwe ne mumukyaza. Ekyo kye nsaba Allah mpe ssente pulogulaamu ezo eziriko abawalimu ababuza nzisasule kubeereko baseeka abasomesa eddiini entuufu eri abantu. Kubanga tutunkana abawalimu n'olabira ddala nga bakuweereza ekintu ky'omuwalimu n'owulira ng'entuuyo zikuyitamu n'ogaa kino ayogedde kyaki. Naye abo bonna dhalluuna mudhilliin, babuze abababuza. Kuba si buli awuliriza nti asengejja, mulimu awuliriza nga kyawulidde akitwala bw'ati. Naye tubagamba abawalimu abo bakye Allah bakwatibwe Allah kisonyi, bye twogera Allah agenda bitubuuzaako. Inca Allah tugenda musinkana, at least obubuze bukome ku ggwe, niereka kufuuka nsonga esaasaanye emansa. Obubuze mbaki mu bantu? Nzikiriza omuntu asobola okubeera omubuze, kale kkiriza bubeere ku ggwe. Naye n'ogyetekwa ku nabbi, buli kimu okisaatuukiramu n'osaatuukira ne ku nabbi nti yali yeddira nswaswa, nti nabbi yali alina kye yeddira era kino ekitaamuliisa gwali muziro gwe. La hawla wala quwwata illa billah. Tuti Allah abo babuze ab'ekika ekyawa bana. Ekyo ensembyayo nakyo kye kigambo gw'omuze ogw'ebisiyaga. Mwalabye ku social media omusajja nga munnayuganda gwe twategeddeko nti we Masaka halina ne famire n'abaana ng'omuzungu amukiisinga olw'okumuwa obutuuze ng'afuuse mukazi we. Mutunuulire ensi wetuuse, omusajja ali myaka egy'entaana, ali myaka egirina n'abako, nga bawala be bateekeddwa okubanga bafumbo, ng'omuzungu amunywegera olw'okuba alina byasayininga. Bana itwewale obwononefu.
omuzeyo gwe tugusabire nnyo Allah aguje mu bantu baffe. Aba otunawo tetusabye Allah ekintu kino Allah ajja kiyingiramu direct nga we yayingira ku bantu ba Nabbi Lutu. Yirwaki abo Allah abafula obwerere bwabwe okubuyingiza mu bubina bw'abantu, lwaki Allah tabunafuya n'abufuula enkobakoba? Kubanga bw'amala okukanafuya bw'ati kabaka kyasobola okuyingira mu kabina? Naye wallahi Allah akisobola n'akiggyamu amaanyi ekiyunga ekyo ekibawaga. Allah asobola okiggyamu amaanyi kubanga omusajja omukulu bakukiisinga batya, bakugatta batya mu kyaki ng'abaana bo bakulengera ng'omuzungu ali ku mimwajo? La haula wala quwwata. Tunulira obugwagwa n'obugwenyufu gye bulaze, bane tusabe nnyo Allah atugirewo omuze guno kuba muze muki. Era we njagala okusabira nammwe abakulembeze b'emizikiti, tufule bamaseeka basomesa abasiraamu. Muwadde nnyo naddala abantu abatunda amaanyi g'eddagala ly'ekisajja emizikiti ne mbawa n'ennaku, ne muleka bamaseeka abasomesa obusiraamu butuufu. Olunaku ne muluwa omusajja nga ye atembeeta ddagala ly'amaanyi ga kisajja, ne muleka seeka omutuufu n'ogamba ani asomesa olunaku baaluwa seeka ninga talina ne byayogera wabula okutundiramu eddagala lye ly'amaanyi ga kisajja. Akati mulamanzaani nga muno amaanyi g'ekisajja mugaagaza ati omuntu eyali maze obudde ali ku ibaada asituka ekiro wabula anoonya amaanyi ga kiki ekisajja. Kubanga sawumu baganda bange abasiraamu mu bimu byekola ekendeeza ki shahawa, ate mumunoonya shahawa n'osanga omuwali mu ramanzaani fo ky'okukubiriza abantu badde ku ibaada ali mu kutunda ddagala ly'amaanyi ga kisajja. Waliwo ebintu basiraamu byolaba naye osigala nga weewuunya noga oba tulagawa? Naye mu ramanzaani eddagala mufujjirira lyakyensimbi, ne mulema n'okusaddaaka akati wano nga seeka yeemidde wali atunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, ono tebabasabye ezaddaawa ne muleeta 5,000 abajjamu awo obukadde obubiri. Mwe kennyini abasiibi abatunula bwe muti nti munafuye, mwagala kiro kwekola ki? Kwekola kigenyi. Kyembakubiriza ekyo baimaamu b'emizikiti baamiiru ennaku muziwe baseeka abasomesa abantu eddiini, muzijeemu abantu abanyumya obunyumi abasesa obusesa abantu abatunda eddagala ly'amaanyi g'ekiki g'ekisajja, ne mumma baseeka ennaku ne muziteekamu abantu abanyumya obunyumi amawulire. Seeka n'asesa busesa oyo bye baseeka bye twagala, n'anyumyanyumya ebiboozibooze ebitaliyo. Bana itwegendereze, inna hadha la ilmu diini, eno irimu kiki diini yennyini kwe kuyimiridde jja naayo n'okuyingira kw'omuliro kuyimiridde wano ku diini eno. Tubeere beegendereza, tuteeke eriiso ejjoji mu bisiraamu. Bampadde okuggalawo n'okukiikirira muganda wange Sheikh Ssenjala, saba Allah subhanahu wataala amumalire yonna gyali era naffe atumalire biiznillah. Eddalusu mutongole njigaddewo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullah. Tumuyanza sirika sari kosa. Edan darasa kikaddewo. Barakallahu.